Minister Carol Okrut atongozza omwoleso gwa firimu za bannayuganda ogwatekeddwa aba UCC ne Uganda Film Performing Association nga guno gwa kumala wiki emu. Firimu za bannayuganda zigenda kuba ziragibwa buli lunaku ku National Theatre, Cineplex Cinema wamu ne Garden City era nga abawagizi bajja kuwebwa ebirabo. Olwaleero tusobola dino okufuna ba agents okuva mu nsi ez'enjawulo okujja okubeera ku festival eno. Kwa Nairobi, kwa South Africa, kwa Nigeria, kwa bagenda kuwa bazize okulaba, tukoze tu okulaba nti tuchukua ataganya. Kati kufengaba producer, niche tulino kola. Kufayo netugamba buli muntu nti abange, filmu za government yetegede ntiziri na value. Minister Sinzi Dewano, nasubiza abazannyi ba filmu nti government netegefu okubawa obuyambi bwonna obwetaagisa kubanga kizuuliddwa nti industry eno, kyabugagga kinene nnyo eri eggwanga. So I want to play here before you, that please, give us the films. My ministry will make sure we are working together with UCC that you have got that local content on TV. We have it. Ye director wa UCC Godfrey Mutabazi asabye abazannyi ba filimu bayiye bibawandika nga babijira ddala ku mutima kubanga kino kijja kuyamba nnyo okuzimba eggwanga. And if that talent does not come out naturally, then yourself and the nation has got a problem. When we were young, we were used to getting stories from our parents, from our elders, and they created a lot of mystery around us. Ate ebyo nga biri bityo bo abatuuze n'abakulembeze be wakuleekaana mu ggombolola y'e Makindye basiimye abavubuka abayonjezza ekitundu kyabwe nga bano bagogodde emyala okuyola kasasiro n'okulima enguudo. Kiyambye kinene nnyo okugogola emyala n'ebintu ebirala bingi nnyo era tulina bingi nnyo bye tuyize. Bano bagambye nti bakyagenda mu maaso n'okukola omulimu guno naddala mu bitundu gye babeera okulaga nti abavubuka basobolera ddala okugasa eggwanga. Kituleese wano okuleekaana okuyonja ekifo kino ng'abavubuka n'okwongera okwalaati ng'abavubuka bannaffe nti okukola community service kintu kikulu nnyo. Joseph Innocent Senfuma ne Decent Segujja be bakusakidde eggulire lino ku Rabukedde TV. Ebikola byaweddewo.